bulibutya mwebale kubera ngayo. Omukuru akafani kemula baka wako omusajja tude kuboda bamuita Kabaku Ssennabuli ya Yusufu. Omukuru ono asobodde kubanga raising atulaga ennyumba sinene nnyo na yesofa emumala ng'omuntu ennyumba yagizimbye ewaabwe butambala ntolomwe agiyise agamet hard work always pays no matter the challenges my home house butambala ntolomwe si ennyumba ye yokukibuga wabula ye ennyumba ye eyokukyalo asobodde okubanga agistra yiye tusa okubanga eggalibwawo awali ne bamugwa mu nyumba soga naje bakamu kino kirungi nnyo kyakoze ayinza okwata nawo kuzimba ye Kampala naye eyo mukyala asobodde okubanga agizimba kubanga eyo expense teba yamaanyi nnyo and it's a very good challenge kino akikoze yakamala okubanga ayanjula mujjuko etwali wano ensami zijjuza empiki ekintu yakikuba na raising bars abasajja nga bakabako these are the artists abanyomebwa abatawebwa nnyo bwa seriousness naye nga bali mukola ebintu ebyo byolasobola okukkiriza nti they can do it oba they can do them. So mukuru oyo dulya tukubake ewano bwe yawasa omukyala ne wadde oluvannyuma mukola okutamba omukyala ali muddugavu n'afuka omweru naye ekikulu yamuwasa ne baligolayizinga marriage yaabwe. Kati the same person, the same man owensasa genamba emu namba emu road and why ata tulazeeko challenge natulaga ennyumba a very simple house nemumala asogaana egye bakamu n'abeeramu ebbanga lyonna agizimbye butambala ntolomwe gy'azaalibwa era bwati amwide okubanga okulaga abayimbi banne abakaliba ye baganagana abasigadde nti he's a man era yongedde okubanga alinnya grade. So try some good for Kabako namba emu namba emu okubanga osobodde okuvaayo nozimba amaka amalungi ngaago that's nice for his kids asobola okwezimbira ennyumba y'omukyalo gy'anaapoyiranga kale no byebyo kitegeeza nti Kabako n'omukyala oba mbogera ebigambo bimeka babimeka era bajuza omukyala mukolo okutambwa afuwanyo shisha afuwanyo enjaga muyaye n'ebisigadde naye kye amushu omukyalo oyo ayina omulimu gwakoze mu Kabako n'asobola okubanga amugyamu omulamwa kale no that's nice and that's really wonderful. Congratulations Kabako ne ttiimu yonna gy'okola naye TNS okusobola okubanga bakukwaddeko maybe n'osobola okubanga ozimba ennyumba. I don't stand here, Mr. Chakabi, Chakabi Blood. They were so many.